peacefully when never day to day. Nenyi medida, nabe nari mwabadeba imedeba na wikanevi ya abwe. Nenga katinduza batu kiliza buli umayu girebi ya ayagala buli umayu kanenga buwa ayagala. Awo chitakira. Nangi ni mbayo nintani kugamba, free our people, free our victory, free all political prisoners. Yes. Kubanda bale wabadeba lekanila masoge. Atenga yari mkuba angalo. Ngataga manti corona bale mmo spreading. Enze kwenye vudeyo. Echize ija agamenti nze spreading a corona. OSFC nebuja buying the parliament as strangers. What together? Kati chii, echize, chitanzo, kwa masimanya yo spreading corona nene uunya, nzali obuomu ala majige galumbie. Nza majige galumbie nze. Ate nza spreading corona kusinga bali abena lemu, abantu bisatu babade bale kana. Nenga manze spreading, na hebote ba spreading. Nenzi yuki laluluwe banku atanti nze, ingabe mele. Nibanku, na ingabe nari mbali bagaba. Era n'omuzeeyo y'omu oyo nakyemalira yavaayo n'agamba nti Zaake mwakutte waaki nga babadde bakikola. Lwaki yavuddeyo n'agamba Zaake lwaki mukwatako mu ab'SFC ng'ate bano ab'NRM nabo bali mu kuleekana bo nga temubakwatako. Kati gw'ogamba nti Zaake nakoze bubi nnyo. Eggwanga liwe lyali linyigirizibwa. Museveni n'akwatemu n'atta abantu. Ky'ogamba ekyo kyali kirungi nnyo kisinga nze Zaake yavudde mu Parliament ne njogera nti tta abantu bafe. Ebirowoozo by'ogenda okulya mu programu eno si bya management ya Gossip Life. Wabula bya muntu sekinoomu nga bw'abyogedde. Mbeera bwetyo si nyangu, you know, tuli troubled all the time. Mbeera bwetyo naye kirungi nti kati waakiri ndi bulungi. Twasembayo okukolako lumu interview wano nga tosobola kulaba maaso gange nga nange sobola kulaba nga sina galubindi nga ntambuza muggo ne kati olwaleero waakiri ndiko bulungiko ndi bulungi wadde nkyalina okuteeka ekitu mu ngatto kino kinsipo supportinga kiplastic aki orthopedic brace naye waakiri embeera yo health wise ndi bulungiko naye nga mu mbeera eya bulijjo pos tusobola kubeera bulungi nga ebintu bwe biri si bwe twabisuubira twali tubyagala okubeera. Sobola kubeera bulungi ng'obuwanguzi bwaffe bwabbibwa. Sobola kubeera bulungi nga bannaffe bakwatiddwa ne basibwa ewatali musango, nga bannaffe battiddwa, nga bannaffe baabuzibwawo tetumanyi bwe bali. Nga n'embeera mu mbeera bw'etambula si birungi, emisolo mingi, obwavu bungi, embeera enyiga. So y'embeera eyo gye tulimu ate okulaba nga bino bigenda mu maaso. Ndabira ddala nga waliwo ekibulawo kye tulina okuba nga tuteekawo naye nga kye mmanyi nti ekibi ekiwangulanga kirungi essaawa yonna yonna ekirungi kigenda wangula ekibi kye nsobola okuba nga mbagamba naye nga mwenna mwenna abali eyo abali mu kunyigirizibwa nakuwagira kuko wamu nammwe ne mbasuubiza nti tujja kuba nga tubeera mu mbeera ennungi ennyo kibi nnyo okuba nga ogwamu essuubi kibi nnyo okubeera ng'oli hopeless kiba kirungi nnyo n'obeera ng'oli hopeful. Ate era n'ensanyukira kukomo n'abo abali mu kutaganya abatikkiddwa abali mu kuwasa abali mu kukola ki ne mbajjukiza nti essanyu eryo kye njagala obategeeza lya katayimu katono nnyo essaawa yonna yonna bw'obeera ng'oli musanyufu essaawa yonna yonna ebintu bikyuka bw'obeera nga ggwe olina ssente olina buli kimu olina okimanya nti essaawa yonna yonna ku sisitemu gye tulimu ayina naye ayina okwavuwala bw'oba toyavuwadde abantu bo bajja kwavuwala bw'abanga tebavuwadde bazzukulu bo so olina okukikolako essaawa ya leero okulaba nga weegatta omu ku abo niweegatta n'obeera omu ku abo abanyigirizibwa wadde ggwe oyinza okuba oli bulungi ennyo embeera ejja kuba nga ekola ki ng'etereera. Waloka video akatambula ku social media nga kalaga obutali bumativu na sayidi ya gavumenti kintu kino kyazze kitya kintu kino kyabadde ki kiki ekyabaddewo kituufu babazima bantu bagamba nti atandise okulwana atandise okulwana nga n'ekisanja kyakatandika kiki ekyabaddewo kituufu. Okusookera ddala nze nalayira nze omu ku bantu abaali bazinga obutayagala kulayira mu sisitimu gye sikkiririzaamu eyamwami Museveni nze nali njagala nnyo okulayira nga ne pulezidenti wange alayidde naye ne mmanya nti ate ku dikiteeta bw'omuziririra ekyo ky'otekeddwa okuba ng'obeera nakyo olw'okuba ye yabbye gw'ate atabbe n'ozira kuba nze nalawangula bya ddala ye
yelaiza bya kifere kati nzaawo kyobola navayo nendayira nengamba kati wano emyaka etano bamaze nga bagala kunzita nenga kati olwaliro nange nina okugina emyaka okugimala nga nange njagala kubajjawo nze badde bagala kunzijawo emyaka etano giwedde kati nange kano emyaka etano nakugikolako nga mbajjawo mu kubajjawo nina okulwanirira abo abatalina ddoboozi ekyokubiri nina okulwanyisa obwannakyemalira nina okulwanyisa efugabbi nina okulaba nga njiwawo omubiri ddala n'okusinga bwe nnakola luli eri awo nno nga neesaddaaka kuba kwesaddaaka nze ndowooza ku ebyo abalabi batasobola kulowoozaako nze nkola ebyo abalabi batasobola kukola nze omu kwabo abatono sijjaga nti nze nzekkanga zaake nina abala bangi nnyo abalinga nze gye bali bangi nnyo bali mu butale eyo basitula bintu babintu bali mu bifo eby'enjawulo abaana gye bali n'abakulembeza bamu gye bali bangi nnyo nga pulezidenti wange Kyagulanyi y'omu ku muntu ayiwawo omubiri omukulembeze ali selfless so ekyo tubeera so nze natandikirawo okulayira ne nkolerawo ebyo ebinfuula ow'enjawulo ne ŋŋendayo nga nina okulaga nti nzenzenna nzijuddemu maanyi g'abantu amaanyi g'abantu kala zaago myufu n'enkofiira yaffe ey'amaanyi g'abantu abasinga gye batya ne ngikubako ne banga tojja kulayira nga togina ne mugamba wekiba nga kitegeeza nti sijja kulayira nga sirina nkofiira kale waakirindekeyo kiraaka n'atya naga azza akalayire enkofiira yange kweri ne mbaga n'ekifaananyi kya palamenti temukinkuba bwemba tembukkiriza nkofiira yange naga kale katukikkube nga kweri era ekifaananyi nakiteekinga bikola ki byonna byennaku ebiri nga nina okukola ebyo abantu baffe bibakiikirira abantu baffe essaawa ya leero baweddemu amaanyi abamu abantu baffe abamu bamezeemu okutya naye nga akubamenyesezaamu yennakyemalira kitwala abantu batono nnyo okuzzaamu abantu amaanyi okuteekamu abantu amaanyi ago ne beggyamu okutya ne bagendamu obuvumu kitwala abantu batono nnyo nga njagala nnyo okubeera omu kwabo abantu abatono abazzaamu abantu baffe amaanyi n'okubateekamu amaanyi ago so mu bintu bino sagala kubyogera bwogezi wano ondabe bulabi eyo ondabe ku live ondabe ku vidiyo yonna yonna ondabe ku YouTube ondabe ku TV ondabe ompulire ku lediyo nga njogerako byogere nedda njagala obirabe mu action omanyi sawa ya leero Uganda weeri yeetaaga action essaawa ya leero Uganda yeetaaga kulwanirira ate sirina girwanira nze kanga zaake nze nina kulaga ekizampo ng'omukulembeze nina kubayo nga ndi exemplary enough n'embalaga nti kino kye kino okubeera nga bwe walaba Kizito omuto yavaayo nga mwana muto n'alwanirira eddiini ye n'afa n'okufa naye okufa kwe kwateekawo omusingi omugumu ogw'eddiini y'obukatuliki n'amadiini amalala mu bakristaayo balina baba abasiraamu nabo balina baba babafiirira y'ensonga lwaki eddiini ezisitandinga okusingira ddala eddiini ya oba eddiini kugamba Christianity ekyagiteekawo yali mulokozi eyajja n'atulokola n'ayiwawo omubiri completely ng'ali selfless neyeewayo n'obulamu bwe n'abufiirwa y'ensonga lwaki essaawa zino we are all Christians a biggest number of the population in the world they are Christians oba okiraba n'ayiwawo omubiri era nga n'abasiraamu bamumanyi bamuyita Nabbi Isa so mu mbeera eyo byetwetaaga era mu byafaayo bya revolutioni zonna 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 mwabanga mu kalakita z'abantu ng'eza zaake ng'eza Pulezidenti Kyagulanyi oba okiraba so abantu abo babulawo omanya nti revolution eri dead n'abantu nga babeerawo omanya revolution eri live elively so nze mukuvaayo bwentu nendayira era abantu basimanyi so bwe navudde eggulo mu palamenti nze omukubadde twadagala agenda mu debate eyo kuba nabadde nkimanyi abantu be naalembe batusinga obungi oba okiraba ne mukutusinga obungi ennyo ne mmanya nti tusinga kyamaanyi tugenda kujjayo ne ŋŋamba naye waakiri zaake nyinza okubaako kye mbasuza nga ntaddewo eddoboozi lyange nga siina tteeka nalimu lye mmenye nga siina muntu n'omu gwe njalinze nga sina na muntu y'omu gwe ntuusizaako kizibu kyonna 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 ye vidiyo eyo munnange gye mwalabye ate abasinga baalabye TV ne balaba ku zilive ezimu ne batakitegeera bulungi nnyo nga balowooza nti nze nagenze n'ennumba abantu beesefuse okubakuba ekyo kikyamu si bwe kyabadde ekituufu kiri nti nze bwe nalabye ng'abantu b'enaalemu bakola ekitakkirizika mu palamenti nga ne lordship
chief judge na yaba tunde butunuzi olokuwa na yewe nare sija kutya baba de bali mukulekanira mu parliament nga balekanira wagulola nya ulanya ulanya nga bawaga abe nare ii ne mpulira obuzunde ngamba yi bano bo bakirizibwa okweka okulaga essanyu lyabwe n'okwekalakasa kwabo okw'emirembe ngate fede batukiriza fobede batukubenga lokubyetwagala nga batuga you not supposed to kill up. That is the chief judge. Abena yego kubenga lobole bagamba oh good people. Ningamba nedde kitina kuba wechityo. Ningamba nzene nokuvayo nange ndabenga ateka wembea ningamba nange kintu kye kisero okulaga obutali mu mativu. Ningazi wake ni mu parliament nina immunity kululimi lwange mu parliament. Kyenjogera kina immunity. Obachitegedde ne echo chenkola physically mu kulwana. Kikyamu era mba nina okuteekebwako envubo kulaba nga bandopa banoonyerezeeko okuteeka mu kakiiko ak'empisa era nga babinkulako ku nnawanga ekivula omusango nagwo basinga kubanga nze nakozesa mumwa oba okitegeera okuzzamu abantu essuubi gundi zange kasita mba nga siina gwe nkoze ki gwe nkubye n'okulaga ne mpanika ekikonde omanyi kati bano abasajja wanikubwanisa ekikonde kubanga amuleetedde miigi omanyi miigi enwanyi ubwo nikubwanisa ekikonde bwenti mubanga nga sinda nagwe nkikonyeeko miigi kati ate bwe tunakibakonako bajja kulaba ng'omukka gw'obutwa basirire so nze navuddeyo ne ndaga ekyo ne nyimirira we nabadde ntudde peacefully ne nyimirira n'abeenale mwe babadde bayimidde banawekana ebyabwe ne nga kati ndoza batukkiriza buli omu ayogere byayagala buli omu aleekana nga bw'ayagala oba okitegeera nange ne mbayo ntandika okugamba free our people, free our victory, free all political prisoners. Yes, kubana bali bade balekanira maso ge atenga yali mukuba ngalo okitegeera ngatagamba nti corona bali mu spreading nze bwe navuddeyo ekize ekya gavumenti nze spreading a corona kati nze kambubuulire bwe nageza bwe nti ndi spreading a corona owe SFC ne bujja bayingidde parliament as strangers abamaje tebayingira parliament bajingidde mu rules of procedure as a parliament abamaje tebayingira parliament tekikirizibwa n'okutta kitta tabu kibanga gwe okugenda n'okola ebyambyone ku muganda we muzaalibwa na wali mu parliament bwe kiri tasukirizibwa omuntu nga tewalondebwa nga tuli mukozi wa parliament tutekeddwa yingira paramenti bayingidde paramenti nga baagala kukwata nze ne bajja ne bansindika ndoza olabye vidiyo eyo kansindise bwe bati nze nenzira ke mabega bwe nti nekankwata jeke bwe kati akokubiri akokusatu ne kajja kambaka amagulu wansi oba okitegeera nze nga mbesikako bwe sisi mu mbeera eyo kubanga nkimanyi kibakola kikyamu era ne mpoganirawo stranger watch together kati ekize ekitaza gwama simanya yo spreading corona ne neewunya nze ali obwomu abamagye ge galumbye nze amagye galumbye nze ate nze spreading a corona okusinga bali abenalemu abantu bisatu babadde baleekaana neŋŋama nze spreadinga naye bo teba spreading ne nzijukira luli we bankwata nti nze ngaba emmere ne bankuba naye ng'abenalemu baali bagaba era n'omuzeeyo oyo omu oyo nakyemalira yavaayo n'agamba nti zaake mwakutte waaki nga babadde bakikola lwaki teyavuddeyo n'agamba zaake lwaki mukwatako mmwe aba SFC ng'ate bano abeenalemu nabo bali mukuleekana bo nga temubakwatako oba okitegeera kati nze omusango gwange gwabadde lwaki ndi mu kugamba nti free freedom free political prisoners oba okitegeera kati nga gwe musango gwange oba okitegeera so babaka bannange ne bakola ekyobuzira si nze nzeka eyakoze ekyobuzira bayirawo abantu bannyo bali mu kwebaza nze nzekazaak amwebaza abaka ba NUP bonna baabadde wamu nze nasavudde buvi omanyi wabaawo akoleza akabiriti Museveni nga wakuvaako nga wakatumujjako si buli omuntu alina otandi wabaawo akoleza nga Kyagulanyi bwe yakoleza revolution yeeno nze zaake saatandika revolution eno Kyagulanyi yagitandika ng'omuntu n'avaayo n'asalawo n'abyeresa byonna n'asalawo n'agaa ngenda kwesimbawo ku ani naye president Kyagulanyi yavaayo n'agaa ngenda kumwesimbako so mu mbeera eyo nze bwe baavuddeyo abaka baavuddeyo okuli onabomowa katika musawu yasoseewo
akasajja akamu na akachanga na akajao maana yakubye ngumu yao na no na bonyepo vubuka hapana mtu ni avingi demo abavubuka era te musubira ante bintu bigena kuba bya bulijonga bulijjo ayaya banyepo tiba basobola bali bavubuka ogwo musayi gwanga bona bona bademu youth wing je nkulembera yego no machi oya bademu youth wing era jya chalimu ni wavayo omubaka omulalawo bamulika honorable bali mwezo owena kawa honorable joro na avayo na yewe nakawa ni wavayo na abaka abalalawo banji nyawo sabasubudde balana bategana nga NUP awamu ne bavayo obusajja ne babukwata SFC netya SFC twagisinza amaani naye nga nze muwanga kivumi nankwata nanzijayo tine mukavidi ya kukola nabadde ne muwanga kivumi nga amaze okunzijayo saazi kiza muganda wange buyanzi jeyo bwatisazzeyo naye awo nyini we nabadde nze kugabe wendi wenkolera wenkolera sitaga kulumba muntu yena nze sitaga kulumba muntu yena sitaga kulwana bino ebintu si bya kulwana bino ebintu bya bwongo nze sina maani kati kyoga nti nze nsobola okulwanaga n'omuntu omutendeke nsobola okulwanaga ne munnamagye nze simanyi bapulinga trigger asimanyi nze n'okusala enkoko n'ogiteeka walayi yamu nga sigisobola nze n'ensiri obusiri ejjukubako bwe nti sisobola nze ekintu ekirumya ekintu kyonna kyona ne bwe kabeera kawuka ne bweguba musota nga gwena kutuluma wano sisobola gukuba oba kitegere so mu mbeera eyo ne bavaawo nze ne ngenda mu maaso ngamba free freedom fighters era kimwalabyawo free our people bring back our people kimwalabye mu kavidi yaako era olwamaze kati munnange ebintu ng'ebyo byakolebwa abantu bangi nnyo mu nsi muno era ne Yesu Kristo baamusalira omusango yali agukoze abantu abakola ebintu ebinonunula eggwanga basooka batuluma ekyo and I'm glad that abamu bakiraba bwe batyo naye kyemmanyi abantu abasinga obungi bo bakitegeera ne bamanya nti ekyo kyekirina okuba nga kikolebwa era nze ndi proud nnyo nti kyakoleddwa kuba kati ndi wano olwaleero abaana abamu bateereddwa oba kiraba 17 bateereddwa tebanna bakuggwayo kuba n'abala bangi nnyo si beekitalya bokkabokka waliwo abali mu prisons nyingi nnyo mu Kampala wano mu Buganda wano mu Acholi mu Busoga wa Muteso ukwega mu bitundu byonna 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 mu Uganda yonna yonna makumi n'ag'enjawulo abaana baffe bangi nnyo bakwatiddwa nze nagambye free all political prisoners obakitegera kyovaolaba wano olwaleero waliwo waakiri abateereddwa sijja gamba nti lwamaanyi gange oba ekibiina kyange kikoze nnyo balooya baffe bakoze nnyo obakitegeera so nze nagasseeko bugasi nataddeko tofaali ku tofaali ate ka inchi katono nnyo abagamba bavubuka mmwe mujje tukolagane tumwegate ku gavumenti ye mubire nga mutereeza ebisobye mu gavumenti okyogerako ki ekyokukolagana n'omusajja eyo gavumenti y'abantu eyo gavumenti si ya mwami Museveni kubanga abantu baasalawo okulonda tebaalonda ye ife twawangula abantu baalonda muntu mulala nnyo kibanga n'ogenda kugunnaku ezimu zino waliwo zino online trading shops ezo n'odalinga ekintu n'oga bannange bandeetere essaawa n'odalinga essaawa ya rado ne bakuleeteramu niiki osanyuka kati ffe tetusobola kusanyuka kati omuntu n'akugamba nti musaawa eno gyolese jangu tugiteeseeko tulabe we tusobola oginyiriza omugamba njagala rado gye natumizza okitegeera kati ffe mwami Museveni gye tumwagaza kiri kimu kutta buyinza bwa bannayuganda bwaba asobola okubuta tusobola okuteesa naye awo nga tuteesa tulina kuteesa naye tulina kuteesa naye ku ngeri gye tugenda omulabirira ng'avudde mu bukulembeze tugenda kulabirira tutya omukadde oyo tugenda tulabirira tutya nakyemalira agambye nti bannange bannakyemalira mbukooye okitegeera niwe batasobola kubuta ffe tugenda kwongera nga tumukaka okubuta ate nga tetuwemudde nga tetumenye mateeka yamenya amateeka neffe tetujja kugamenya ffe tugenda kukozesa ekyo kye tusobola okukola ekiri within our means ekiri within our simple ways si kukola kukwata mundu nga ye bwe yakwata mundu nagenda atta abantu kwakati gweogamba nti zaake nakoze bubi nnyo eggwanga liwe lyali linyigirizibwa Museveni n'akwata mundu nagenda atta abantu
kyogambe kyo kyali kirungi nnyo kisinga nzi zaka yavudde mu parliament n'enjogera nti abantu ba ekyo kyabadde kibi nnyo ati mbimanyi famili z'abantu abana struggle bonna bonna bo basanyufu bamanyi ekituufu kyandibadde ekyo era abantu banyu bagamba ha singa bazaki babadde nga kikumi mu parliament ne Museveni yandibadde akkiriza n'agamba nti ho ensi enkyaye naye abantu bwe basikiriza okubeera complacent abantu bakkiriza okubeera nga tebadifayi nga bintu bikyamu ensonga lwaki tuli mu bisibe buno abantu gye bakoma okutya gye tukoma okubonaabona naye abamu gye tukoma okuba nga tuvaayo abatono fe abamu ku batono nga pulezidenti Kyagulanyi kyatulaze n'atuzibula amaaso awo ekijo osobola okugenda mu maaso n'okukola obulungi abavubuka okukolagana na pulezidenti Museveni kutereeza ggwanga twagala kumuggyako ekyo nkyogera nga tunde mu kamera mwami Museveni twagala kukuggyako yesotinge twagala kumuggyako tugenda kumuggyako mu mbeera eyeetaagisa era ennungamu tumalize n'akalulu ka palamenti kawedde saidi zonna sipiika wa NRM deputy speaker opposition kisigadde etya eri safe opposition muli safe bigenda amaaso kuba bagamba nti olanya waabwe ate olanya muganda wange singa azizza kusaidia muganda wange nakugambye nalayidde ogenda mu palamenti eyo okulwanyisa obwannakyemalira byewalabye eggulu bya bwannakyemalira there are three arms of government the executive the legislature and the judiciary these arms are supposed to be independent of each other but you saw the executive it is the one choosing the legislature the leaders of the legislature and the judiciary it is to the same the executive choosing this so they are not independent ebi byetulwanyisa nze bye byantutteyo so bongamba nti opposition esigadde wa esigadde mu kulwanyisa ekyo oba ondaba omusajja agenda kugula abantu bano abantu abapalema gwe tewandabye when you stand for the truth even when you are alone be straight to the point inze ne bwensigala bwomu ate nga kyemanyi tekisoboka kusigala bwomu olw'ensonga manyi nina pulezidenti wange ku kido waali era bwe mba mu palamenti nze ndi liiso ly'ejjoji okukola ebyo bye yandibadde akola wakitegeera so mu mbeera we tusigalidde tusigalidde kulaba nga tulwanisa obwannakyemalira obwo tulwanyisa efuga bbi tulwanyisa embeera eyo enkyamu embi okulaba nga tugijjawo nga tugjako nakyemalira era missioni yaffe twagigamba ye missioni 2021 kuba tukimanyi nakimalira nga agenda okugwa amasiga gonna agawamba atta abantu tebali mu kufa tebawambibwa awamba abantu akola ebintu bikyasinze okubeera shameful so ebyo byakoze mu palamenti biri so disgusting biri so ugly so ebyo nabyo nabikolebwa omuntu ng'agenda kuvaako so ebyo nabyo nabyakoleddwa nze nakugayo nadde sinakubeerayo nebagenzeeyo olw'okuba nga nalayidde okulaba nga nstoping obwannakyemalira ng'ate obwannakyemalira gye buli ife wherever there is injustice we have a job there in parliament we have a job there to put that parliament right and I'm one of those few people to put that parliament in order watch me watch this 11th parliament it's not going to be the same business when I take a chiku cha leader proposition ebintu ebimu birina webino kubanga bikolebwa bwe baba bagenda olonda papa bagenda wa bwe batuukayo ne bagamba nti kati tutuuse mutugenda olondera papa mwe abantu ba bulijjo babagamba mulinde omukka omweru gufulume bw'oba toli kadino toweetaba mu kulonda papa oba okitegedde era bwe balolonda papa gwe tolina nsonga evaayo otandika okugamba nti ate papa gwe balonze mukyamu oba okitegeera kati ffe waffe tulina ekibiina ekirina constitution nze siri omu kwa balina okulonda president of yalina okulonda
maybe zenyinza kuvayo ningama nti a ah, nyinza kugaidinga bugenze ngamba ah, kino kyendowoza mu mbere mu bendala nesa waya lero nina kutekawo kyendowoza nga president wa fe gwepe kitibwe nyo nga yavudeyo na aloda ya ino mukisogo nsaba bulimu tukirekere president wa fe ya manyi chaino kubanga akola kuba abamu tetuliwo ku lifo tetuliwo kuwa kuchusa eche chikola chi echige na message chamba na igona chibagala omuche tuliko omuntu ajja obukulembeze buno kuchusa ebyo tulabe bichamba kujjako na chema ya che chikulu okay. Era nebifo byo tubatu bifunye obanga nziza ke kintu useko nina kuchikozesa kulabanga ache malira mwanyi sefuga b na mwanyi sembere b he is right to be scared mutufu nyo okubanga atya olwensonga nti ife tetumuwagira era tetumwagala actually a generation ya fe yefuka na bakadde bona tabagala nze nawulira kubi nnya banna babadde bali bazze wano abazadde b'abantu baffe abali bazze okubalabako ne bakubba emiggo so yensonga lwaki batulugunya abaana abavubuka olw'okuba batutya ne n'abakulu nabo babatulugunya so mu mbeera eno atidde olw'okuba akimanyi nti abantu bamuwagira era tebamwagala era tebalimwagala era nga bagenda kumuggyako essaawa yonna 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 akimanye era naye akisuubira so njagala okubasibula mwena mwena nga mbazaamu amaanyi nga mbabuulira bino ebintu bisoboka era tusobola okubikola naye obikola ng'olina okumanya nti tolina kulinda muntu yenna yenna abikole tolina kulinda zaaka abikolere olina okumanya nti gwe ye gwe alina otandikirawo ye gwe alina otandikirawo w'oli obeeko ky'okola olabe nga tukyusa obulamu bw'abantu baffe era n'abakulembeze nga ffe obutalyamu bantu baffe lukwe okubabeererawo okukola ekintu tulina okuba nga tukola kubanga kyekigwanidde tetulina kuggwangamu maanyi ne bw'oba ng'olaba sipiika yalondeddwa mukyamu togwamu maanyi genda mu maaso ng'olwanira ekyo kikola ki ng'olwanira mu mbeera eyo ebeeriwo olabe ng'ogikola ki ng'ogikyusa ebirowoozo by'owulidde mu pulogulaamu eno si bya management ya Gossip Live wabula bya Muntu Ssekinnoomu nga bw'abyogedde.